njagara kugamba president Museveni e agende nga iyongera okukola ebitali bitufu ebitali bitufu ebitali bitufu nze njagara kumugamba nti egwanga lino sirirye egwanga lino Katonda yali tuweereza fenari ya fe norwecha arekera au ebye byokutya na atya na hanginga kubukulembeze na alabika nti bwabataliwo ense gwawo abiveko kubanga fe nze sigenda kulwana na ye ngambe wa Katonda ndopa yo buli nako emusana nechiro nja kumulopa yo tuka Katonda bwana atukolera kisani kakati nzo manyi ebya Uganda na mawule mbade sichagala ne rulibwe nali mvwe bwero nensanga ono nenda ba ku TV aba polisi wananga bwe bakube motoka ya honorable Kyagulanyi musajja watu tamanyi na kulwana at least besije ya rwananga nabo ne rukwaga barwana yetarwana na kulwana na yengeri je bamukwata ne bakube motoka ye ne bagime kubanga omwana agenderi busabara bulijjo bagamba nti ye besije kubanga abera mu town a disturbing ki simanyi business na ye usabara eri kunyanja nabana abana abantu ababadde bamugoberera banna banne bagenda kula miziki ye kati viare omwana oyo nga lwaki bamukuba emotoka bwe batyo bamugana kuyimba atenga sikiru ye bamugamba omanye ekizibu kye tuyina wano kati era juzi bamwise waffe eruzirawo naffe ne tulya kutiya gas for nothing imagine fe ababadde bali eyo mumaka gaffe tiya gas kubanga omusajja bamuleeta eruzira I am so sympathetic with this man. Kubanga, the level of fear. Fear has possessed him. Fear has owned him. Atenze njagala kumugamba. Fear is the biggest enemy of the devil. It is the biggest enemy of the devil. He has submitted and succumbed to fear that anybody who raises noise, anybody, he must be tortured, he must be beaten and punished. For what? I really, my heart went and cried out for this man, Kyagulanyi. Chichi cha koze cheba mukubira wan. Kubanga ya ina skiri ye. Katonda yamwa skiri yokuyimba. Katonda na wa Museveni skiri yokuwana. Kakati kitegeza ye omulwanyi. Atekwa kustopinga barara baina skiri zabwe kuzikora. Kugamba ekintu kino kituruma nnyo. Kituruma nnyo egwanga lya feneri kyukira ddala n'eribeere ly'omuntu omu. It is so sad. Chanakunyo mwabana abakyali bato mwabavubuka mwe. Mumanye nti chanakunyo. Na yenze ebyange. Buli kiro nemusana nsabe eri Katonda lwanyise devil ono aowninze president waffe namuteeka mu pocket oyinza otya kukkiriza kuyingira mu nsawo z'okutya n'otya kati imagine Kyagura akoze ki nze kambabwirire ono omusajja bamwite enanga singa bampita enanga nandirisaini nze nenva mu polisi kubanga genda nayimirira wana agamba tujja kubakwata kubanga tebawulira tebagendera mbiragiro kambabuulire nze mumanyi bwe ndi activist tugenda ne tuwandiike ebaluwa n'ogiwandiikira polisi n'owandiikira polisi ng'obagamba tugenda kukungaana polisi n'ekugaana tekkiriza tebakkiriza bwobanga toli wa NRM tebakkiriza obeerekyo olukungaano lw'okola kakata mu Uganda muno mulimu NRM bokka abalala baffe tetujja kwogera era njagala kubabula waliwo omukazi bamuyita Narongo bamuyita Narongo omukazi oyo kati ali ku kitanda ali bubi bapolisi bamukikinga ne bamuteeka engalo zaabwe eri mu lubuto lwe ng'ali lubuto ne bamutocharinga so badly hali eyo mu ddwaliro eyo ntindeeyo somewhere ne bamutocharinga kubanga yagenda ku polisi ng'abagamba nti banange ffe twagala olukusa lw'okwekalakasa baleko kuba ki Bobi Wine ne bagamba weeretebwa ne bakuba ne bakikinga ne basamba ne bakola byonna omukazi ali eyo afa n'olubuto ndowooza n'omwana oba n'afiira munda kati ogenda kulaba enanga kimanyi n'omulala bamuyita ki namaya obalaba bayimirira awo kakati ffe tujja kusitopinga bantu lwaki tebaresigninga ne bava mu mirimu oyinza kukkiriza okukozesebwa bw'otyo kati namuwulidde ng'alanga nti batandise okutraininga abapoliisi aba abapoliisi b'okujja kutukuba olowooza abo tebatandise kutraininga enteerahamwe namuwulidde n'agamba nti batandise okutraininga era mbadde nvu ewaffe Luzira ne mbasanga na mu luguudo bali eyo batraininga nti batraininga kubanga obululu busembedde bamembers b'opozisoni
baraba kaba batandise okulonda obululu narwecho batraining abantu baje babakube kiboko eyo entera hamwe eyo eyakubalwande eyo norwecho nze ebintu ebya government ya Uganda mwandi nsonywe ne mutabi nteeka mu kunyanga nabikowa dda kubanga kakati abantu fengaba tetu China voice constitution yafe ya gamba nti power belongs to the people. Kati ya chuka, power belongs to President only. President Museveni wabata rajide chintu chinza kukulibo. Kati abatamu kiriza, abatamu wagira. Baa kusibwa, baa kukubwa, chiboko, baa kugano woku ugera. Kakata umuroza ntutuina government. Echikuru echiri mba kurembezi bafe kati. Siba kurembeze abagenda mbu kurembeze kuruwa abantu, kuruwa kweriza abantu. Bagenda mukulembeze ku lw'okulya abo n'embuto zaabwe babe bafune obukulembeze power authority ku lw'embuto zaabwe kugamba nze siroza nti bayinza kubaayo batono abakulembeza boolaba nti bano ekibatuteyo kwe kuweereza abantu naye oba ekiba kibatuteyo si kwe kuweereza abantu naye ku lw'embuto zaabwe n'okubeera mukulembeze wase in other words kuba people centered kati abakulembeze be tulina abasinga obungi bonna bali self-centered, basika ebyabwe mulimu ki for me, but self-centered, but power-oriented. Baagala obukulembeze kubukozesa ku lw'embuto zaabwe. Okiraba, nze bwe ntyo bwe ndowooza.